omukulembeze w'eggwanga omulamba bw'avaayo n'avuma abamuwakanya oba abamuvuganya nti aba Robert Kyagulanyi wanalebo basiru, ndowooza naye bw'ali. Museveni alowooza ffe tuli baana ba bisolo, tetuli baana b'abantu abaffe yabawaka kibabuwulire mmwe, ffe tuli banyiivu. Saagale kajanja Museveni aleme kulowooza nti ffe tetutegeera, tebibabuulidde. Nze nabba akasimu ene mukulu wange yabbayo ebitaano, siwe kiri kati bodies of the same feathers. Owakasimu n'owekido kitegeeza kwatagana ne stages eneneko, bobobba obire kuleva ekola ki. Kakati nno okulabula kwajja dda, wuliriza nnyo, okulabula kwajja dda ku basajja ab'enjawulo abatwerimbikamu nga tulowooza nti bannaffe. Kaakati nno olunaku olwaleero njagala nkubuulira ebigambo by'ogenda okuvawo ng'otenda ng'embuzi enyenya omutwe ng'etenda enkuba. Era mukwano gwange mpuliriza vidiyo eno sooka ogiwe ekigalo, osooka olaba ebikuuno, owulire ebigambo by'obadde tulowooza nti gyebiri naye nga mu nsi gyebiri, era nga biri mu bakulembeze baffe naddala abo betwesiga ne tuwa obweyamo, amanyi ne batuwa obweyamo ne batukakasa nti ffe we tuli mwe mwetuulire mutereere ebigambo tugenda kubeera nga tubigusa. Kaakati n'omukutu gwa AKTV Media Uganda, nze AK Master mabega w'omuzindalo gwe vidiyo giwe ekigalo, ebisigaddewo bitulekere tukwasaganye ensonga. Honorable Jowero Ssenyonyi ono nga yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu paliyamenti, ampuliriza ze akola guno na guli, era ng'ono akola butasamuka butasamu oyo, wabula nga n'abamulimirira tebatudde, era nga abaseddekezi bangi nnyo, ng'era bano bakulira amasasi Mpuuga olunaku olw'eggulo. Mpuuga mwamulabye ng'akwataganye butereevu nnyo ne Alien Skin, era bano ne bakakasa nti ffenna tuli babbi. Ekirungi be babeyogeredde nti Mpuuga yabba ebitaano, kino kiba kikulaga nti n'abantu abakolagana n'Empuuga bakimanyi nti yabba. Abakolagana n'Empuuga bonna tebakolagana naye nga tebamanyi nti yabba, bonna bakimanyi nti yabba, naye olw'okuba nabo baagala ensimbi omulugube okubeera nga tebaagaliza Uganda genda maaso, bakolagana naye nga bakimanyi nti mubbi, era yali ensimbi yammwe eyomuwi w'omusolo. Mwalaba Alien Skin olunaku olw'eggulo ng'agamba nze nabba essimu Mpuuga nabba ebitaano, ke kantu k'ensoso okuzannyira, nga kitegeeza nti abantu bano bonna bakimanyi nti babbi, naye olw'okuba nti bakolera omusajja ono mwami Museveni era naye y'omu ku babbi, tebaagala kumanya. Wabula njagala oli ebigambo bino nabagamba nti abantu bangi bakola ebintu oboolyawo ebizza ensi yaabwe emabega, naye olw'okuba baba bamaze kubeera nga basasulwa, kyebava bakola ebintu bino nga beefuula abatabiraba. Kati njagala olaba omusajja ono yattibwa, naye ebigambo bye yaleka ayogedde ampuliriza essaawa zino zennyini nnyini, olunaku olwaleero n'olunaku olw'eggulo bye twalabye. Saagala olowooze nti ebigambo bino omusajja abyogera atamidde, wabula yakuba tooki eby'omu maaso n'abiraba. Essaawa zino nkwegayiridde nnyo, njagala owulize akatambi kano, owulire ebigambo bino ogenda kutya nti mu nsi mbeeramu abantu baprofeti abalengera mu maaso, naye ng'ebiseera ebisinga babasajja bano babawa ssente ne bagaana okwogera ebigambo ebituufu ebiyamba ensi. Kati sigenda kulandazza, sooka olabe ebigambo bino biwulirize nkwegayiridde, tukomewo nkubuulira ensonga. Mpuuga avudde mmenga wonna yayagala dde obukulu, yeesiba mu Masaka ne w'ogitemamu agifiiramu, yagiremesa ne mu kasambidde. Mpuuga has bigger ambitions. Sijja kwewuunya nga one day one time baserwajja okwota be mwateeka mu Nope bajjayita mu paliyament ne bajeti ezennene ze bayina bakoluudi, ng'ogenda owulira nga Bobi Wine bamuvuunise beba nga bamuggyeeko. Musibe waaga abiri, nze mbabuulira, muyinza obuba temunjagala naye mbabuulire, tumulina okukola ki? Okuwulira musajja abadde mu paliyamenti ebisanja bisatu nga looya nga wakolako ne mmengo, akkiriza omuntu political novice amufuge aba ne kyabala aba ne kyakola ki? Kati abanuupu tebaatunulaku eyo yonna kubanga anga yaabwe yonna eri directed to Museveni. They could not use other eyes to sense ani atuyingiddemu. Kati mwe muli baana muto temumanyi we babapate, naye we mbabuulirye kati abanuupu mwawedde ddala mye obukulu omusajja yabugabye.
yabuwadde abasajja abajja obuzimu pati nga bulijjo balina ambition za leadership awo bampuuga baayagala ddofuga. Kino nkubuulira mugenda balaba baba MP mujjukira bannabbira naggayi besigye ye yabaleetanga naye nga tebamuwulira. Mugenda tuka mulabe engeri gye bagenda okwagala n'okuggyawo Bobi Wine pate we bajeddize. Ensobi eri emu nti omuntu ali loko awagira n'omutima gumu wabula omuntu w'obutaayitaayi mwegendereze nyawo bampuga mubegendereze. Namboze yabagamba nti nzize mu nuupu naye kadi yange ya dipimpu muzampu muze. Ekitegeeza balina kowa values ku DP just bukulembeze bwa Mau kuba yayitayinza bawa bife ebyo kye kyabaleetera okunyigagana ne Mau mu mubi wa wadde. Mwali mugenderedde nti nuupu bantu batono abamanyi manifesto yammwe. Mwe muli alternative ni business bino bya kali ya building kati mpuga mumutadde mu position e negotiating ya kuleve endala gye bali baamulemesa edda nedda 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 baseguna mugenda gaba kosasi temuina alternative bano bye muleese basajja bayaye nnyo. Mpuga eyava mu DP nakola suubi ajja akyuka kyuka gw'omutrusting otya kuyiyo pate mpya weyalekerawo indigenous pate gyawagidde ova mbuto. Mwenna mukimanyi nti ekintu oba wakiwagira kuva mbuto kizibu okuvaamu era bw'osanga omwana wa Express FC we Express muwagizi wa Everton wa Everton nze kuva dda ndi wa Barcelona era ndibeera wa Barcelona ne batukuba emipiira lwenda kakati mwe mujja wa Odeste erowooza nti bano abasajja abakulidde mu DP nga bava mu Yanga Democrat UID ne baba grooming ne bagenda mu DP senior ne bafuna ebifo ne babeera mu parliament nga tebabawanga ku bifo ebyo mwe mukwata mutya pate yammwe mpya ne mugiwa ba come join lately. Abaana b'oligino bali makomera bano baba ali babale bya parliament tebabakwata mwera mugongo temutegeera. Njagala mumbulire ebbanga lye mugegayiridde bata abantu n'okumba balire baloya be muyina mumbulire Segona yali akoze difayiro Mpuga yakolayo ko difayiro y'okuta abantu bawoza bawoza ku Facebook free our people but they don't go to court. Kale genda babigane buganyi nga we tumanyi afe tumanyi ti wanokali amagwa naye okubalu yava mu musango gwa politics ya sirikali alinda soya lingini bana abantu bayuza nenga temukitegeera bana mwe chovola ba movement ya mwenagano jega tako muwa abantu nga babadde n'enjala kati Aisha Kabanda Museveni gwe yawako ne kubwala sisi mwe mwina mwe position kije muwadde singo bwa RCC bwa Kampala bwaba yefuula n'avaawo namana ingira mupate ya mu last minute. What makes you think nditajja kuifulanga lukwago yesimbye omwefubisi mwe mwino manya ba politician aina level watu kakati mwe byokulonda byawedde mwe babalese kiringa woteka akasenge joyi we chai ngo yagala nnyo mujaja na majja bwotu kokunywa bino ebikicho bitera wakasenge jano jamweno chai awunye obulungi nga toyetaze kutawana nabiri bikicha kati mwe bikicha mwavudde mukalulu ebikicha bayino bijja mu ne basengeja ne mwasengejeza bachi nkwezenge aba abana bajja sente za mama mbabas mbabanyi muwanga kivumbi oyogola bakatonda ya muwa annyonnyola n'ekifuyizo kyange ekituufu semuju yabagambye banna tuyinga nga tuli opposition nfuna nti obululu 15 tebalina nsonyi tebaswala oyagala kujjako Museveni ate n'owagira bakandidaeti ba Museveni ng'ate nabo baasala busazi diro laba Anita Among abadde mu FDC ate katoyogotula gotrustinga owaffe n'olekawo owuwo n'ogaa banna maama wange yantama kangende ndi ewa stepmother gwe emmere ya maama wo n'ekutama no trusting ya stepmother is it possible eh
jukira abantu nope mwatandika nabo bajukire mpuga tebaliko nambozi teyaliko yomu kubali badisinga Bobi Wine nakati bamudisinga naye bayino mukuba tactically kubanga teri kizibu nga kubeera opposition leader nga ate obuli bweru wapate kino kyekyali Besigye. But it is very difficult to trust someone with a big budget like 3 billion emotoka obudde gwetobuyina nti ate omufuge. Kakati nno ebigambo bino mbadde nnyina okubeera nga mbikuwa. Tusoka tukomewo emabega katambi katono nnyo. Tujukire mpuuga ono ebiseera ebisinga azenga ayogera naye ng'ebigambo byayogera tebikoona ku mwami Museveni wabula bikoona ku opposition era olunaku oluggulu mwamulabye nga mufo ky'okwogerera omuntu gwe bavuganya okumuggya mu ntebe mwami Museveni ate ayogera akoona n'okulumba pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ne National Unity Platform nga kino kimaze okubeteerevu okubeera nga kikakasa nti abantu bano bampuuga project namba ewedde emirimu eyateekebwawo mwami Museveni ngenda kukolera katambi nga kano kawedde abasajja bano gye bavudde nga bajja balya ensimbi za mwami Museveni ebibiina bye bazze nga bakola ne bajja nga babivaamu nga buli kulonda bakola ebibiina ebirala bano nga balowooza nti bannayuganda tuli basiru naye ng'ate awo batulowooleza twavaawo dda kaakati nno nga bwe nnaggamba nti olunaku olwaleero tugenda kulabako ku kyenjawulo nga tuleese bakafulu ab'enjawulo mu nsonga nga zino ez'abantu nga bano be twalowoozanga nti basibye amataayi kuyamba munnansi kumbe bano baasibanga amataayi ate kuyamba mwami Museveni n'okweyamba bo nga bo ne famire zaabwe okulaba nga beebeezaawo n'okubeera nga ggwe ate bakkuumira mu busibe nga tebakkiriza kubeera ng'ovaayo osobola okubeera ng'okosa eddembe lyo n'okubeera nga weesalirawo n'okweyogerera nga bakugamba nti buli kimu gwe kitukwasa tugenda kukwogerera tugenda kutuusa mu nsi ensuubize naye ng'abantu bano babadde bakola byabwe era ky'ova olaba buli kulonda okutuuka abasajja bano gye babeera balaze bafundikira bavuddeyo nga bakoze akabondo akalala ate obubondo buno babukola mu Buganda basobole okubeera nga Buganda baginafuyiza ddala ereme okwegatta okubeera awamu okulwanyisa omusajja mwami Museveni kati olunaku olweggulo twafunye omusajja kakensa ne twogerako naye ku nsonga ez'omusajja ono mpuuga lwaki nesibye ku nsonga za mpuuga kubanga omusajja ono tuze tumwogerako enkya n'eggulo ng'abantu bangi ajja abawuddiisa ajja abalimbalimba ajja ababuzaabuza kaakati naffe netuga nti aa tugenda ku mwani kasobola okubeera ng'ategeera nti twamutegeera dda eno ensi kakati we yatuuka we bagirowooleza yavaawo dda tuyina okubeera nga tukakulevo entuufu buli munnayuganda n'ow'omukyalo ennyo eri wansi asobole okumanya ebigenda maaso mu nsi ye kaakati omukulu Sharifu weebale kubeera ng'otugoberera ttiimu nagirabye naye njabbako onako tewali buzibu kubanga mmwe bange mwebale kugoberera mukutu ogw'enkyukakyuka kati njagala oluli ebigambo bino ampuliriza musobole okubeera nga mutegeera mpuuga lwaki yakoze oba okukuŋŋaanya abantu abo lwaki yakuŋŋaanyiza abantu nga yakuŋŋaanyiza bikonwa byereere kyokka ng'ate wadde empuuga tiyabaddeko babaka ba paliyamenti nakano kaabadde kakolyo ŋŋenda kubeera nga nkubuulira waliwo ababaka ba paliyamenti abakkiririza mu mpuuga naye era nga ne bajja ku TV oba ku rediyo boogera biwaana mpuuga ne bakuba NUP lwaki tebazze ku mukolo guno ogwa mpuuga ogenda bitegeera gye bujja mu maaso mu katambi kaffe akagenda okuddako kakati akabali akali mu kintu kino temuli nnyo nsonga y'amaanyi okujjako okutwaliriza nga bonobera n'omulwadde nga wa kansa ne bakugamba nti eddagala teririiwo naye musobola okuwaddawaddako ne mumujjanjabako mu butuufu mutuuka ekiseera nammwe ne mumukoowa oba naye nyine ne yeekoowa kubanga ababonaabona alumizibwa naye nga tewaakufa kakati mpuuga ne DP Block bali mu mbeera efaanana bw'etyo ekisooka omukolo guno oguliwo gubadde gwagezebwako emabega kaawumbeza ng'omwezi omwezi gumu n'emyezi ebiri emabega baali bagezaako okuteekateeka ekintu kino naye bakizaayo emabega nga baagala okufuna kapasite enesobola okukunganya abantu waki balabe nti balina kye basobola okutuusaako naye ekifaananyi mpuuga kye yafuna okusookera ddala we yakola omukolo gwa Thanksgiving kyandibadde kimu ekifaananyi kubanga awo yatuuza bannaddiini n'atuuza bakalicho leaders bwe bityo n'agatagata ebintu bingi naye bwe guba nga tegwava mu kituufu na wane tosubira kuvaamu kituufu kigenda kuva mu kino ensonga y'okubiri mu kino kituufu mpuuga yalangirira olutalo ku Bobi Wine ku nuupu ku nkyukakyuka era okyajjukira Museveni bwe yayogera ng'ali Masaka mu kampeeni n'agamba ekisajja ekyo kimpuuga nina mayanja amuwera obululu kati Museveni akola statement n'agamba nti mu nuupu mulimu abantu be era n'agamba ajja kugimalawo amujja kulaba kakati netulaba mpuuga bwe yakola ekikolwa bwe bawamba Bobi Wine ku nnyonyi ng'ali ne Nyeko Derrick Nyeko baali bavaawa basasafiriko baali bavaawa
then impuga nalabika mchifananyi echo kubanti ye ya manya tibobu kwa yabantu temakage na yenga ate kuchisawi ya mbaku nga kidnapping duwa abantu watate gilekeka kakati ate ye mpuga nabanga ya mutega waka akamwene la kaso kedalo kubanti wa mutawana mpuga na chankala nya inteka teka za kunge masaka mbukende levu nekizuka ate na amala nalene sente landi milioni bitano ebi nga jukulaga ukuruwano ukuliwo echo kubiri azaa kula interview nyingi nyo nga lwanyisa chagulanyi nga lwanyisa nupu nga bateka we mbele kulaga nti huli yao bibakola tibabitege ilaba nibama nye biyomufuzi nibira bilanti ya mirembe jukulachi ichuka so chine chikenda maso bachigeza kukuchukulo lwenso nga tibasa sulirwa okunafuya nwa kusula nupu na damu Buganda elementi yoko vili chino guba demu limogu wabu limogu wabwe kakati babu uza bachima nyinti ya siya bachawa na ate chibali nzo kwe kwa kusiga zemi limu kusiga langa baina akalembele za monsi kwe kusiga langa baina chibina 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 nolo nsonge na yeba menya ukubanti bagiza kutugenda kwe kwa atawangi nse tuvudeko baina kwe kwa atapichuna chabia bufuzi ate chitagenda kubawa kubanga shige ya gina ni government ya Museveni ya kuge mazima abobo naba kuzi ni Museveni nga beri mbika mubandu echa mazima bagi nda gina ni Museveni nsonge yoku satu nti barua ananyo ukuda kuchati babenti nsu wachile yivu gira ku bafune ama uli nereo genda bala baka tukufakati bagenda genda ku BBS bagenda bawa TV radio bagenda kuvira huko na kuna NTV anizi nazo nazo soroti ugenda kuangu wala banga vieto uli huko kuchuna chepa koze nena abantu weba kunganyi za wano bama ze banga nga wama teke kere nsi imbi atezi baru wani demu era ereo genda kuli langa batu baku gama tipe batu ise nye batu suvizo tu walawe nsi eva mtu wade ibe ya vio genda kubi ulira kakati chino baku nganyi abantu nechi gende lewanti wachi bakutule o support ya nupu vea cha kwanyi Buganda necho kubiri okuteka we mbera enefula mu 7 ti abo position baga no kwega ta akati no lwensonge iyo che kibabiride ko kubanti bawangudwa singa taba tuse mu bya bili mukaga neche sirola chinabirawo kubanda banga mu 7 mixe jimwedeko ze ngabwe ndabye byange aso omukolo guno atekuina nsonga kati tusa kola mukolo no gama byokulembeza olubeza mukaku mali ku mabike echo automatically chiba chifu echo kubiri abantu bonabo babo naba tudde mu tent bakuba bakubi engalo baba wadde nente kati kujira abantu te inansa te na chezi kera chereta era laba naba taba tudde mu tent benda byeko bonaba limu mbera yakwenye nche kizanti bano nyalawense baze kuita mu lunaku batu gambi mitwali 5 5 ebili ebili ngasira ngenda kujija wangenda bwenda wali nengifuna emba mpise emba mpise mu lunaku bagenda bawa ya mazi nako kulia e Uganda ebaji tusa munabi abufuza kufula masikini ngako mutuno ulide kakati cheche chiriwo so mukadde wange nsonge tekula likiriza mtu wetu walichigaji vamu bagiza ako kuna fuyane wacha shwa kudanguru ila chovola wane kusawa wena nebesi jebi akola jebi mubi akola chovola tula abantu wapu gamba nifiri dokita kiza besi jeku internet uza luwachi abantu baba tegeira ni baba kuhuwa ni ulo kubanti baina contract bagiza ako kutegeza abantu uye baba contract nitu cha asobola ni hati na baina na yaba tade kuminzani kukubala bila kukubala yeku apimilo kumanya nti nsi wacha shwa juko lachi kujuu wangu la kubanga baba deba apimila mbuganda kati abantu babu ganda ulaba nga signo zivu deyo nga nama badewe itababa nga wapata debali babesiji basekona bampuga babedi wanika kati atoli abadaba kuzi sama nyeja soko kumanya nti vyono nese kubanga kiyo kiyaba dama jegi mkama kumpe kumukisa na kugamba nti omukutu kwa feguno gule tenso ngezo ezi ambo umuntu wa wansi eyeta agobo yambi tekugenda kujawano gukulete rensonga za bamuli ya bisike abakoledda abali obulungi abatamanya ntine mu Uganda wali abantu abali ekimu wali abantu basulira chayinga mukalu atenga tali mwina sukali wali abantu basulira muogo bepona abo abasula enjala kakati nno mukwandu kwanga tambula na fe njagala nyo chimanye nti ebintu byampu ugono bigenze maso na yezi nozo nazo na sente zola beziika za mu wa musoro kubanga jukira nti bano bawe bwa densi mbi ngojeko kuwebwa nokubba babba mwena mujukira nti mpuga yasoka na bamilioni bitano ezo mu musoro ngachali kwa idovu opposition mbukamu webanga kasimo kati ngezo kutade kubali waluwa abantu bano bamukaku bamabike banabo bafuna bilioni 3 mujukira mwena mukashi twabagamba eraba anji beyozako enfufu bagula kama yumba bagula kama motoka ne bagula kono obusuti kakati ne sente endala za kutegeka mikolo nga jino wabulanga budget y'abantu bano ngabo kijukira twakugambe kwati adale mbumbi nga munana era zijja bitundu bitundu kakati bano baina okulaga mwami mu 7 nditukoze emikolo nga jino ne tukunganya abantu ne tuleta abayimbi kyovola banga n'abayimbi bibaleta bye bikonwa era ebyagwedda be alien skin n'abayimbi aballa baferia obabo abavedda ku mpagala kakati nno abali ko bid of opposition omukulu agongala tigo kakati ono yomu ko bid of opposition abali abamanya nnyo ko so mukyala medwanga iwini chiza kakati bano bakubye toki mu nsonga ya mpuga ne bagamba nti mpuga taina ya the half quarter jatuka ku president kyagulanyi center mitembo era ne bagamba nti mpuga aa
bwe kiberanga mpuuga mata galuzi agawedde emirimu era bino bino byatandise okubiranga akola obubadi kutwalirizanga katambike nkugambye ngabo obaira nti ino mulwaddewo ngalwala kansa nene mugatu wadeko kubanga naga nafa bagasalira esubi onagamba nti mpuuga wadde yavuliyo nageranga alonchinga obachi agalo kubiranga atuma ekibiina eranga bagamba nti mpuuga yajjo kubira president wacho omwaka 2022 mukaga bino byo nabyo nabya abwerere erona agezaako okwekaza n'obutava mu matu g'abantu n'obutava ku maaso g'abantu kubanga erono kigambwa nti keyakoze akakolo kano agenda kubiranga ayongera okulabikako ku TV zi NBS zi BBS zi CBS aberenga yekumira mu bantu okugezaako okulaga nti wa amaanyi kubanga ono jukira nti bwe yakwatibwanga bye sente emiliyoni ebitaano kino kya mukuba walanyo ereri nyaleri afira dala nyonyonyo okubira dala imasaka eno jatu arabantu abekabonera abamini abemasaka mukasana wano mukimanya amini wano munyendo kakati nno omusajjo ne linyalebe lyagwa ne mukyalo ne ligwa be yakola olukunga na mwala abantu bagano genda yo era na abanna dini abamwa bali beno genda bagano genda yo ne mukwano gwe mayigate yagenda kati nga kino kiraga ayino okulwana okuzza erinyalye naye erinya tisobola kubera nga likomawo wabula mu bunafu bwe bwali kati ayino kubera nga abera akola ku lobuntu ntubo aberenga tambulya kabantu nga bali enskini nokubera nga abera ku TV ne ku radio asobola butava mu matuga abanna Uganda kubanga ono bamukowa dda wadenga bamukowa ayino okwekaza n'okulaga budget sente ze bamuwa waje ziraga kati ogongala tigo alese ensonga ze kumathia simpuga zenjagala olire kati muntu ngoyo tayina kubamalira budde okitegedde okujja konge ekitundu ekyamasaka kifuuse eggwanga ono honorable Masaya Simpuuga Nsamba lwayinza okufuuka pulezidenti lwayinza okufuuka pulezidenti singa Masaka libeera ggwanga obwo abaabo mazi kasa Masaka lifuulibwa eggwanga nefuuka Masaka Republic honorable Masaya Simpuuga Nsamba abakimazi naye nti ebyokwagala okulabikaga tabamalira budde latigo okwenyiga mu kibalo ky'ebyobufuzi mu ggwanga lino kamu 2026 eyaliko akulira oludda oluvuganya gavumenti mu palamenti y'eggwanga honorable Ogenga Latigo amuyiyemu amazzi n'agamba nti Ogenga Latigo atuliriza yakulira ku oludda oluvuganya gavumenti mu palamenti y'eggwanga Morris Ogenga Latigo avudde n'ategeeza n'agamba nti honorable Mpuuga should stop wasting Ugandanese time ayina okulekerawo okumala obudde bwa bannayuganda Latigo agenze maaso n'okuba nti ategeezeza n'agamba nti Mpuuga tayina national appeal wakati wali national embwa agende karamo gyagende egindi njebola tewali agambye nti kaliya ye tennaba kushayininga okutuuka ku national level ne bwe yali loopu yalemererwa okukikola nti bwe yabeera loopu okusinza ku Latigo agami bwe yabeera loopu mu palamenti y'eggwanga ng'akuli oluvuganya gavumenti amaanyi ge yagateeka kulaba nga afuuka omukulembeze w'ekibiina kya NUP wabula si ggwanga kakati nti omuntu ng'oyo tayina kubamalira budde okitegedde Latigo Latigo atuliriza wakati mugenda maso n'okuba nti akomeredde omusumali omuvannyuma mu honorable Mpuuga avudde n'agamba nti okujjako ng'ekitundu ekyamasaka lifuuse eggwanga ono honorable Masaya Simpuuga Nsamba lwayinza okufuuka pulezidenti singa Masaka libeera ggwanga obwo abaabo mazi kasa Masaka lifuulibwa eggwanga nefuuka Masaka Republic honorable Masaya Simpuuga Nsamba abakimazi naye nti ebyokwagala okulabikaga tabamalira budde Latigo yaliko akulira oluvuganya gavumenti Morris Ogenga Latigo omu ku bannabyabufuzi abagenda maaso n'okuleka nti beebuuzibwako ensonga ez'ebyobufuzi bannamuli babadde bagenda maaso n'okuleka nti bamubuuza mugamba nti olaba otya 2026 honorable Masaya Simpuuga Nsamba ekibala alabika akirimu n'agamba okujjako ng'anaaba Masaka Republic ne bwebanga ggwanga nedda tabamalira budde kakati oyo yali omu kubakulira oluvuganya gavumenti mu parliament mu regime eno
ya mwami Museveni akakasana kanti omuntu ngono taina kutumalira budde ya dedachika era bino byo nabi yakoze tetuina kubyanga tubitwala serious wabula tuina kubiranga tumanya nti bano gwe mulimu gwabwe bino bye byabwe baina kubiranga bakola tebabeeranga ka okubera serious baina kubera nga bo batulira mu bulizi nokubiranga batugagawalira mu kubanga bo ba project ya mwami Museveni ya balagire bano bali ku remote bwabaga mati ero muddeno nga baddeno bwabaga mati encha muvumono nga bavumono bwabaga mati encha muwanono nga bawanono chovola banga mukulonda akalulu akagwa mwami Museveni yavuna kanti kisajja change chimpuga muchiwe muchiwa akalulu bo yamalo okwogera bigambe bino agamba nti nupu ngenda kujikubanji teka kutaka kubanga abana bange banji bali eyo babereyo ne bakola bavane bali reportinga ewange bavera ne bakola bavane bali reportinga ewange mwene mudene muwakana ne mulekana nupu ne nganze mba sensere ya dala munda wansi bwenti yarategeza basajja wano bampuga be yasindika yo babedi bwanika bambate kama batua kagabo bajimerwanga nabalala anji nyo obori yao, abali yonga bajia kubega bobezi, nukubela nga bajia ya maulile, bagatwale wa mwami Museveni. Wabu ulabagenzo kutuka kunupu, ngaruwazi, ngabu ulababuganda, ampliriza, ngajeko nako yagwa, kubanga baba ntuba wansi, basa loda ni baganti ya a, omuntu omutufu yono, obamwe muze kubega, obate muze kubega, obamu linafe, obate mulinafe, eria mwete tuagala kumanya, wabula fituagala kumanya muntu omu kulembeze, chovola banga abantuba wansibo na, bakiriza mpresident ya kula nisaita mitembo, okuja kubu nubu kansala ba LC5 wabamu ba MP abechibogwe beba vayo kubanga bano bali wa mwami Museveni na yo muntu wa wansi asule njalanga bwasiba teri yone boko ledagala asolo kuberanga vayo akirize mwami Museveni nokuberanga amuwagira kakati ne bigambe ebyo njagala nyo mukwanoga ngo biteke mu nkola ero biteke matugo ero biteke mbongobo omanyenti abantu bano tebaberanga ko baffe chokanga mu mbera yemu bana Uganda okwesala akajegere nokuberanga basirise byonna bitambulira wamu ne waliwe sawe gendo kujja olabenga abantu bamba batwale misinde ngalina mujisimu fungize na dalabo abali mbuyinza omukugwa kubye tochi naganti abakulembeza okweremeza mu buyinza abakulembeza okweremeza mu buyinza abakulembeza okweremeza mu buyinza abadde kwani akonye ne ku Uganda naganti ne Uganda eno temulindeko mujja kulabanga abasajja abantu bacha bakirizam bakwate sente nga mpirivu batuko kuberanga baziwa abantu kati abantu batuko kiseranga ne sente tezicha bayamba chechinavamo kuba kubechigo bigambo bibino biulirenga bo bilabako abantu bavudde kubyo kubanyumeza okubanuna kwa kati omujijo oguliwo tegwali na wonga munyunula tegwine experience yo naye akuna kate mukuru tebabi manyana ko mwatu yamba mwayi wawo omubiri ekyagwa ekyo kati chagwa kati tuli kusula mpya era kati ebibiina ebigenda okuwangula obuyinza okugenda maso biina kuba bibiina ebitunuulira ensonga eziriwo ebitali byakwesigama ku byafaayo kubanga obuzibu obubaddewo noyagala wekusa ate nga toyagala kugambwa ako bakyayogera biri ebyayita twabanunula kati kubavubuka abato nga ate bebasinga obungi bakola ebitundu 8 ku buli 10 ebyo tebikyaleeta kalulu baina ensonga zebalabako kati tebikyaleeta kalulu so waina okubeera wenkyukakyo okutunuulira ensonga ezikwata ku bantu bwekitabeera ekyo tugenda maso okulaba nga gavumenti zimegebwa bwe zitamegebwa nga ziyina kubba kati ate bwe zibba ensi zitabanguke nga bwe tulaba Mozambique na ne Uganda mwegitwalidde kakati nno ekyomukisa omulungi n'abamu ku bantu aba DP bennyininnyini bakkiriza ne bagamba nti mwami Kyagulanyi engeri gye yakwata ensonga ze ya kisajja kikulu kubanga asooka n'ayita mpuuga enfunda n'enfunda nga mpuuga mukasenga akkiriza bana omusango naguza mu nsonyiwe temunteeka mawulire wabula oluvannyuma bwe yaddayo mu paliamenti Anita Among ne wa speaker parliament namugamba nti oyina okubeera ng'okweegaana emisango gino jjukira okolera Museveni bw'onoogaana okkiriza emisango gino gw'omanyi gy'onaasibira amini bw'onookkiriza emisango gino n'ova ku mulamwa ogwa mukamawo Museveni gw'omanyi gy'onaasibira kakati empuuga oluvannyuma ne yeekangabiriza naga nti nze bintu saabikola bampayiriza buwayiriza wabula omukyala ona lebo Betty Nambooze bakireke ono nga bw'atagwa mukwano gwange bw'atagwa buwoomi ng'ekkuba erigenda mu ffumbiro yavudde nakaza nti mpuuga baamukwata lubona redi handedi nga bwe baamukwatira muloje e Masaka ng'ayine muka omusajja ne ku luno mwami Kyagulanyi bw'atyo bwe yamukwata n'amugaayisa omuzing'oonyo mpuuga n'abeera ng'aga nti nze mbadde sirya binyeebwa naye bwe yagaayo omuzing'oonyo ne gulaga nti abadde ameketa ebinyeebwa kakati nno mpuuga mufo ky'okuvaayo yeetondera ensi nga bamaze okubeera nga bamukwata mu halaali yasalawo okubeera nga yeekaza era omukyala ono agamba
Ntivino bimura bebigenda maso. Mpuga byakola. Na yanda yanda anga anamira amazige nyanja. Wadde. Ampuga. Ageza kukudanguru. Na yenga mune nga bumanyo mtuguwa mnyanja. Anga tumanyi kuuga. Ogeza kukuyanda yanda. Na ira kasera katuka. Nuguayo nubira. Amazine kakumira. Kati omuchalo nunjaka tukwata gane ampuliriza. Olabengri jarumbie mpuga. Nukumura ganti ya a. Awoli tuwava oda. Bweziba nsimbi tuwaziri yanga. Na yeka dichechisera. Tukolera abantu tuino kula tuwagale nsi yafe. Butaji agale, tewali agenda kujituwagalira. Olw'okuba nti no mpuga, yali talina kya nnyonnyola ku bintu bino ebyamugwako, bamukwata nga lukwago bwagamba defragalanto deligito. Bamukwata luki. Tubona defragalanto derigito. Defragalanto derigito. Bamukwata lubona nga omanyi. Bino byewegana nga nti no sibye binyebwa. Nibakuwa akazingonyo. Nokola ki nogaya akazingonyo. Ebinyebwa nebijirako. Kakati chanjo cha chagulanyi ya mugayisa akaki. Akazingonyo. Gundi nga tunaka pray yako. Gundi. Kamaloku nyonyola kino. Nupu ya gaisa mpuga kazi ngonyo. Nibinye kwa nilikulaji. Nibijirako. Nibijirako. Wali uo. Mganda angomulu mtu walite tulio. Nasigala mnyomba. Kakati. Mwalimu amevu na agaria. Ya tulira tuko mauna duka mauna gama. Sili na msango ndabani. Mwamu gama. Mwina. Achila mikuli. Kati wegana. Kati wegana. Kakati sili na msango. Ogendo kujira wati nga yename amevu gamu bunye michi. Emimwa yesi kakati noyo munafe bambu gaisa kazingonyo bakazingonyo nikajira kebichi ebinyewa yalina okukola ekimu ku bibiri okwekaza natandika okugula olutalo ku kibiina oba okugamba nti nno gusinze ngate abagande bagamba nti gusinze aliwa bichi aliwa bitono netugenda maso yasalawo kukola kya kwekaza mukwekaza omwo akoleddemu ebintu bingi nnyo ebikoseza ekibiina era nange bye nanoti nga nengamba nti one abantu yatufulanga abayomba era nenkuwa n'ekyokulabirako nti Hajjati ono mukyala Mizwera ateeka olutala awaka kati omugenyi akyala wa Gladde kati abagenyi baba tebakyasobola kujja wakaawo mu ngeri nnyanjulukufu kati kiba kya butaliimu ate oyo gw'ogambye n'agenda nga yeewaana nti mulaba ne Nambooze agambye nti nina amaanyi kubanga bwe nakola effujjo ekibiina kyafuna obuzibu kati ino oba abantu baffe babadde ki nodda mu kibiina ky'abantu kye bazimbira munaku eyamaanyi because DP bali bamazo jitunda UPC bajitutte FDC ojiwulire erimu ntalo na ntalo za sente za musajja ate nawe nupu abantu babasigadde ogamba nti katukwatiririze wano twekumire wano ojiriddemu olwa Yuda kati bw'ogamba nti Yuda bwe yali asente ku Yesu mbwe yali olukwe mu Yesu ne bamuwa sente nti ye kyaviiramu okubuulira enjiri y'obukristaayo okudda emabega kati Yuda yewaane mbuuza Yuda agende yewaane agambe ne Petero Simon Peter naye yakyogedde nti nera bwe nali mu Yesu olukwe era kyekyavaamu omutta kagamba bano kati kibalinga kyebaagala okyogeza kakati nno omulongo waso mulutanso zina kugamba namba jola bakuscreen eyo yeyo omulongo waso oyo kafulumu kumala ebibamba n'ebizibu ebikutte oba oli awo ng'embeera ekalubiridde ya buli kala gwe munnayuganda ali mu Uganda nawe munnayuganda ali ebweru wa Uganda enamba gikoneko ku WhatsApp wa ku direct call ebikutte bijja kubeeranga bita mukwano gwanga mpuliza kakati nno waliwo akatambika enjagala okulaga wabula obanga tomanyi parabozi uliriza ebigambo era obanga tuli musabi kayinza oyinza obutakategeera ne obanga omanyi Katonda ngomanyi Katonda yatonda buli muntu ngomanyi dini kugame ngokiriza mu Katonda ne ba malaika njagalulira katambikano mpaka je kagenda okoma ebyabaddewo ku mpuuga onako oleggulo yensonga lwaki tetwavudde enyo na kuleggulo biogerako nga twaga tubiogerako lero nga bimaze okugwa bulungi nnyo kati njagalulira ebigambo bino bya lukolo sofa niyo jabijjamo ekyo okuyiga byonna byetolera ku nsonga zimu obulabbayi obubbi obukenuzi obufumbekedde mu lejimu
ya mwami Museveni ngata babukola obaba babukozesa bannafe tuitanga bannafe kakati ate ngabo balo za subitegera Ibrahim Azad wasizo mukazi omulala Ibrahim Azad kakati ate tuva okuyibula munsula yenyine yabiri mwetano era yongerako waliwo okusikira awo we wava violence ategenda ku mulembe ogwa Isaka Ibrahim amaze ogugwa gumaze omwana wa akuze agenda kuwasana kuzala omwana Isaka azala awasizo omukazi obunabbi bujja kukuzalibwa kw'omwana kw'olubuto omukazi lwalina bamugamba bamulerwa bamaze okukwata kwata ku mwana bwe bati bamaze sikani zimaze okukukebera zimugamba bano abaana balongo abaana abalimu balongo ate Katonda jagamba omukazi nti abusi baana ago mawanga aga gegalwanira mu lubuto lwo era omukulu n'omuto bagenda kukubagana naye omutaalifu g'omukulu violence eri originated from God mu creation mukuriyashoni y'abaana babiri mu lubuto lwa maama violence etandisa abaana balwanaganira mu lubuto Katonda nabbirako maama ekyama n'amugamba abaana abeera omwana omu ajjazaalwa nga munnakutte munnakasinziiro bajjazaalwa nga amukutte ekisinziiro naye omwana omuto oyo mukwate bulungi yaliko ensonga Yakobo ne Esau violence zivudde ku Ibrahim zigenze ku Isaka mu maka ga Isaka zivudde ku Isaka zikutta abaana kati Yakobo ne Esau oyo yerubereberi abiri mu ttaano alimu Ibrahim okuwasa omukazi owokusatu omukuusi simenye omuki kati ate bigenze ne kubazzukulu kati omulembe gwa Ibrahim n'ogwa Isaka guweddewo tugeze mu mulembe gwa Yakobo Yakobo wandika lubereberye essuula 29 olunyiro olusooka paka ku 35 awo Yakobo atandika obulamu agenze wa Labani essuula ya 3 eya 29 n'eya 3 yonna gisome atandika okusasula omukazi gw'ayagala bamuwa gw'atayagala bamuwerako bakadama bonna abazaddemu asasudde lekyo bamuwadde leeya agaanye akoleredde gw'ayagala gw'ayagala agaanye okuzaala gw'atayagala n'amuzaalira abaana abalenzi mukaaga naye nga buli gw'azaala ayongerako agamba nedda bba wange tannaba kunjagala naye era kale kasita muzaalidde omwana namba 4 ku 8 njagala n'atamwagala ng'omwana amwagala mu mukazi gw'ayagala omukazi gw'ayagala gwe yasooka okusasulira ye yasembayo okuzaala bakadama ne bazaala bakadama n'abazaalamu kati eryo ebyo etteeka lya Museveni bigenda likola biti kinkola bubi abasumba be Uganda mutukola bubi abantu temubabuulira mazima ga Bayibuli eyo ng'ovuddeyo bw'ogenda gattako ekitabo kya Genesis chapter 35 verse 22 olubereberye 3:5-2 Ruben firstborn wa Yakobo ne yeebaka ku Biira Ruben ne yeebaka ku kadama wa taata we gwe yazaalamu abaana Ruben n'amwagala family violence family wati ogwana bwe gwalaba kitaawe waagwo akuze ate kakadama kali awo keegiriisagiriisa ogwana ne gwebaka ku kadama maama waagwo tugeze wa Musa Musa bono osoma essuula y'okubiri ejja kukulaga Musa bwe yagenda e Midiyaani n'agenda awasa omukazi omu Midiyaani kati Musa ali mu ddungu Musa okuwasa omukazi kuleta problemu genda mu Numbers chapter 12 from verse 1 up to 35
sagaza Musa okuwasa omukazi omulala omukuu sisimanyi omucho yoyoyo omukazi tugenda bigendamu kyayo nona ekanisa chatuka ne mukanisa Miria na Aroni bani ne badde oludda Katonda nayingira mu nsonga z'okumalawo ekintu ekyo nga ne kanisa eri affected olwa domestic violence mu makaga Musa